Amanyize gampeddemu nesubiri mpeddemu obulumi bunsuseeko ndingalekedde mu kisenge obwomu laba amasiga gampitamu ebirowoozo binsuseeko ebibuuzo bingi nebuuza lwaki nze ali bw'ati. Guma waliwo Katonda eyakumanya nga tonnazaalwa, yamanyi omuwendo gw'enviiri zo, yamanyi byonna ebikwatako, yamanyi obulumi bw'oyitamu nga weekalidde mu kisenge eyo. Guma munange guma, akuma Isirayiri tabongoota. Kati nkole ki mu kiseera kino? Gumira ku Katonda akole ebyekisa. Kabirani mu biro nga bino. Kabira Katonda kuba n'essuubi. Kati nkole ki mu kiseera kino? Gumira ku Katonda akole ebyekisa. Kabirani mu biro nga bino. Kabira Katonda kuba n'essuubi. Bw'aba ye Katonda ayamba abalala ng'ongambye nange mugamba nnyambe, kubanga gwe mmanyi tasosola mu bantu ye Kaabani. Nigaali mu ddungu awatali mazzi yadde ekyokulya, neetaaga kubeera kubikka na kwagalwa. Ekyo bwe kiri, bonna abakooye emigugu bagireeta wa Yesu, era yakola ebiganye eri abaana b'abantu. Yoyo eyawonya abagenge 10 nga tebasaanidde. Munange mwekwate eyakola luli ne ku luno asobola. Kati nkole ki mu kiseera kino? Gumira ku Katonda akole ebyekisa. Kabirani mu biro nga bino. Kabira Katonda kuba n'essuubi. Kati nkole ki mu kiseera kino? Gumira ku Katonda akole ebyekisa. Kabirani mu biro nga bino. Kabira Katonda kuba n'essuubi. Oyo asobola, Yesu asobola nnyo. Beera n'essuubi. Kati nsaba Katonda, munnange Katonda, ogolole omukono gwo otwale endwadde ezinnuma. Osabye bulungi, togwamu ssuubi naawe, era leka okwagala kwe kuba kukolebwa munda mu ggwe. Mpulira nga nzigwawo, obulamu bungendako, neekutte ku ggwe omusumba wange, andabirira emisana n'ekiro. Olabalabirira binyonyi ku ttale n'ebisolo n'abiwa obulamu, ate olwo gwe yalonda mu bangi n'ofuuka n'omwana. Wafuuka mwana. Kati nkole ki mu kiseera kino? Gumira ku Katonda akole ebyekisa. Kabirani mu biro nga bino. Kabira Katonda kuba n'essuubi. Kati nkole ki mu kiseera kino? Gumira ku Katonda akole ebyekisa. Kabirani mu biro nga bino. Kabira Katonda kuba n'essuubi. Kati nkole ki?